zensonga z'abatembeeyi. Yo poliisi y'ekyebando eriko omukyala gwekutte ku bigambibwa nti abadde agula abaana b'amasomero n'abaggyamu amagi ag'ekikyala nga bagatwala ebweru okugaguza abakyala abatazaala ku buwanana bw'ensimbi. Nama Garuthi akwatiddwa poliisi y'ekyebando n'ayongerwa ku poliisi eya Kira Road. Nitufuna omugenyi omukyala n'alina omwana gw'ayagala mu ssomero naye eggulo limu twabadde twafunye amawulire nti waliwo omukyala agenda asolooza abaana b'essomero okubatwala mu bizinensi ze ez'okubaggyamu amagi agabagulako 75,000. Okukwatibwa abadde aliko abaana b'essomero lya City Side High School ekyebando banonye okubatwala okubaggyamu amagi nga bano abakulira essomero lino bwe bayitidde poliisi ne bamukwata. Mukazi yajja waka n'ambuuza banyina abaana abatunda amagi ku ssomero ne mubuuza amagi eki n'agamba amagi g'omukazi ne maa ne mugamba ogatunda otya n'agamba kutwala mu ddwaliro eryeyo Mawanda Road. Namaga omutuuze w'ekyebando kitabuli kigambibwa nti yatuukirira omuyizi amanyi agasirikirwa n'amusaba okumunoonyeza abaana basobola okumuguza amagi ag'ekikyala nga buli omu yali wakumuguza amagi 375,000. Ne mubuuza tebalina kizibu kyonna kye bafuna n'agamba tebalina kizibu kyonna kye bafuna kuba yaakatwalayo abaana bangi abawerako kati namala n'agamba nti alinayo n'abakazi abakulu baatwala nga bo beetika bwetisi mbuto nga si zaabwe. Ninambuza emyaka gyange namugamba nina emyaka 17 n'agamba emyaka gyegyo nga mito naye bwe tunaagenda eri njagala obagambe nti olina emyaka 19 oba 20. Okusinziira ku bawala ekyasinze okubajja enviiri ku mutwe ye mukyala ono okubategeeza nga ye bamutuma obutumi era nkasita kutuusa ku Mawanda Road akwasa omusawo ne bamusasula n'agenda nga buli muwala ow'okuggyamu amagi bali bamuwaako 10,000 ate okwetikka olubuto nga bamuwa 20,000. Kiba kitegeeza badde agenda kufuna 70,000 mu baana 7. Abaana basatu yabadde abatutte ng'akululako abaana 4 kati ffe ye jasi abadde agenda tutwala batuttemu amagi kubanzi namugambye nanga atwala. Naye nze naŋŋaana n'agamba ayagala abaana abaawo nze nja balabirako n'agamba nti no wetuuka eri bagenda baggyamu ago amagi bamala okaggyamu amagi babawo amakerenda agabayambu kubanga tebafuna kizibu kirala. Atamyuka omwogezi wa poliisi mu kampani emiyano kangave Paulo akakasizza okwatibwako omukyalo ono kyokka n'alabula bannannyini masomero obutakkiriza nga buli muntu okuyinda amasomero gaabwe ate ebiseera ebisinga amasomero galina ennamba y'abantu ge bakkiriza okujakyalira abaana nakunaku ki omuntu asaba nga lwabadde ayagalanga ng'ayingira essomero n'afuna access eri abaana kubanga abantu abakyalira abaana ebiseera babawa Bukedde bwe balagayo oba ne baba nga balina contact list y'abantu abalina okukyalira abaana. Ebyo we biriddewo nga poliisi ekalungu yaggalira headmaster wa Paulo Junior School Burhani Kalyango nga 15 omwezi ogwedde olw'abavubuka bamuloopa nti abadigadiganda bakamulamu enkwaso zaateekamu obupiira olwo n'azitunda. Sesanga Abadde yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.